Taata ng'omwoyo atuuse ye wabeera w'enjawulo taata ng'omwoyo atuuse ye wabeera w'enjawulo omwoyo atuuse. Yes, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Luganda mukama yebazibwe nsanyusa balaba ku mumbejja wa Yesu. Lift up your faith altar. Amanya n'eddoboozi yenzo omumbejja wa Yesu NKSM. Mwasize mutya era mwasibye mutya buli omu n'akadde ke gyali. Sirwamanyi sirwa buyinza naye nange ngulumiza mukama nti ankumye ndi bulungi ate namwe abakuumye mwebaza ku lwekyo tinateera olunaku lwaleero tusobodde okuyimirira awamu nange musobodde oyimirira awamu nange ekitiibwa n'ettendo nkiddiza mukama. So omulwadde mukwano nsaba oyimisa okukkiriza ko olunaku lwaleero tuvaano mubunya mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Afiiriddwa nsaba mukama akungumize mukwano gwange akunsibire ekimyu akunyweze mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Ayina ebibuuzo nsaba ofuna okuddibwamu olunaku olwaleero mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Olunaku olwaleero lw'abazadde n'abaana oba abaana n'abazadde. So neegataako mukwano gwange twegayirire ku lw'abaana baffe wamu n'abazadde nga tumanyi nti nno ebiseera ebiriwo kati bya kusoma. Eriyo omuzadde atannafuna na 10 wadde eriyo omuzadde atannaba na kufuna kyagenda kuwa mwana. So yimuyikira wamu nze naawe tusobole osimba omusingi omujja ku lw'abaana baffe mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Yes, olunaku olwaleero katukowole omwoyo wa Mukama ajje ayogereko eri emmeme zaffe. Omwoyo wa Mukama dadi wange tukowoola mukwano gwange ku lw'abaana n'abazadde. Tukwebaza kubanga otuwadde chance nate okubeera abalamu. Sirwamanyi sirwa buyinza naye olw'ekisa tugulumiza erinnya lyo. Weewaawo mukwano Yesu olunaku olwaleero Mukama Taata nga weruli olw'abaana n'abazadde. Jangu oyogereko n'emmeme zaffe, jangu oyogereko ne inamwani waffe, jangu oyogereko ebyo bigambo byeyagala tuwulire okuva gy'oli mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Taata tubumbe bujja, baana bumba bujja, abazadde bumba bujja mu linnya lya Yesu Kristo Mukama waffe. Taata omulungi wange saasira we tutambudde obubi we twandibadde tukama Taata tusobola tuula mu ffe otunaaze n'omusaayi gwo wamu n'oyo awulira ekigambo kyo Mukama tusaleka tusaanire tusobole okubeera abo Mukama Taata nga ne waaba akomyewo atusanga tweteeseteese mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Mwoyo wa Mukama Taata kulembera. Haleluya. Olunaku olwaleero tugenda saba mu kitabo ekya Zabbuli essula ya 34 olunyiriri olw'omusanvu. Saba obikule Bayibuli yo Mukama akumpeera omukisa. Olunyiriri olw'omusanvu lugamba malayika wa Mukama asiisira okwetooloola abo abamutya n'abalokola. Haleluya. Malayika wa Mukama asiisira okwetooloola eri abo abamutya. Haleluya. N'abalokola. Abazadde nga abaana baffe baddayo ku ssomero twogereko nabo nti Mukama abasindikira malayika waabwe naye malayika gwagenda okusindika yo yagenda kumusindika nga amwana atya Katonda waffe. Ng'omuzadde otya Katonda Mukama agenda kusindikira malayika wo ng'essuubi lyo lyonna lyonna olitadde mu Katonda ng'amaanyi go gonna gonna obweteefuteefu bwo ng'obutadde mu Katonda. Mukama agenda kusindikira malayika wo asiisire mu ekyo ky'olaba ekinene ekikulemeredde. Malayika agenda Mukama agenda tuma malayika we asiisire mu ekyo ekizibu ekibadde kigulumidde eri abaana eri abazadde mu linnya lya Yesu Kristo. Tutwalengayo akadde abazadde okwogerako n'abaana baffe okubawaayo akadde tutuuleko nabo ku meeza twogereko nabo mu linnya lya Yesu Kristo. Teesa oyo omwana omulaba ng'omuto naye ate malayika ya Mukama kirabo ekiva eri Katonda. Haleluya. Yagamba abo baana be so tuulako naye mubuuze ekimukosa mubuuze ekimunyiiza. Naawe omuzadde yonnyola omwana w'ekyo kye weetaaga okumanya
mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Ajja asobola osindikira malayika we eri omwana oyo ng'ategedde nti ntya Katonda kutya Mukama amagezi mwe gasookera. Era ekigambo kye kijja kuba kiteeka mu mutwe nti bw'otatya Katonda togenda kuba na magezi. Tufune ebyawandiikibwa bye tusomeramu abaana baffe basobole okuba nga bategeera Katonda, basobole okuba nga bayaayaana, basobole okuba nga baagala. Haleluya. Olunaku olwaleero kale tukabirire Mukama, tumukuyite, tutandike omutegeera, tutandike omukankanira, tutandike omutya asobole okutusindikira malayika lye. Era tumukabirire tumugambe Mukama tusaba otuweereze malayika zo ku lw'abaana baffe nga baddayo okusoma baleme okubulwa. Haleluya. So wulira olunaku olwaleero ng'owaayo omwana wo, ng'owaayo omuzadde. Omwana awulira ekigambo kino, waayo muzadde wo. Haleluya. Nawe kennyini weeweeyo. Mukama abampeera omukisa nga tuteekateeka emmeeme yaffe nga tugenda mu maaso ga Mukama. Aliwa Yesu wange, oliwa Tata, oliwa omulungi, oliwa nkwetaaga mpologoma ya Yuda, oliwa Yesu wange omulungi, oliwa kikola kya Yesu nkwetaaga Tata, oliwa neetaaga gwe omwoyo wa Mukama, oliwa oliwa tukwetaaga mu baana baffe, oliwa Yesu wange, oliwa mukwano nkwetaaga mu bazadde, oliwa mwoyo wa Mukama, oliwa Yesu wange, oliwa nkuyita munnange nkwetaaga nga nsobeddwa nze, oliwa nga sirina yamba, oliwa kwaniriza nze, kwaniriza omwoyo wa Mukama, mwoyo wo, mwoyo Yesu, omwoyo bwatuuka, omwoyo wabaawe ebiwona, Taata omwoyo watuuka, omwoyo abasibe bateebwa, omwoyo tukwaniriza omwoyo mu kifo kino olwaleero. Katonda kitaffe, Katonda omwana, Katonda omwoyo omutukuvu, tukwaniriza mukwano gw'abangi, tukwaniriza empologoma ya Yuda, tukwaniriza ekikolo kya Yese. Twala obufuzi, twala amatendo, ogulumizibwe okusinga ebyo byonna bye tubadde tutunuulidde, ogulumizibwe okusinga ensozi ezibadde zituvuga supiidi Mukama, ogulumizibwe Katonda wange ekiro n'emisana Mukama. Malayika zo tuzikoowoola okufuga, tukoowoola malayika z'eggulu okumaamira, tukoowoola emyoyo omusanvu okumaamira mu kaseera kano Taata wange, ku lw'abaana n'abazadde Mukama. Tukukoowoola empologoma ya Yuda, tukuyita kikolo kya Yesu ssebo, jangu oyimirire wamu n'endowooza yaffe, jangu oyimirire wamu n'emitima gyaffe, jangu oyimirire wamu n'enfumiitiriza zaffe, jangu oyirwane mukwano gwange Taata, jangu otuyisa awandibadde walema, jangu omwoyo wa Mukama Taata. Mu kaseera kano tukukoowoola, ogulumizibwe mu baana baffe, ogulumizibwe mu bazadde bonna,
ogulumizibwe katonda wange mufiize ezibadde zibuze mukama ogulumizibwe katonda omulungi mu bazadde ababadde n'ebibuuzo ogulumizibwe empologoma ya yuda ku lwabo mukwano gwange taata betubadde tuleseewo mukwano gwange betutambudde nga tusoose nakwebuuzaako naye olwaleero katonda wange naaza n'omusaayi gwo taata ekibi ekibadde mufe mukama ekibi ekibadde muzadde naasa ekibi ekibadde kitukwata mukama oyimirire ku luuyi lwaffe taata wange yatatukukowola omwoyo wa mukama oli wa mukwano gwange ssebo oli watuteese ddadi wange oli watwogere ng'abakulu taata jangu omwoyo wa mukama ku lw'abaana tukukowola taata ekigambo kyo kigambye nti malayika wa mukama asisira kwaba abamutya mukama taata n'ayamba mukwano gwange naffe olwaleero tukowola malayika z'eggulu mikwano gyaffe okujja okuyimirira olunaku olwaleero okujja okuyimirira ennaku zonna mukama oyimirire ku lw'abafumbo omwoyo wa mukama oyimirire ku lw'abasingo maatha mukama nga balina nezadde mukama katonda wange naye nga tebalina ayamba ssebo wange tukukowoola katonda waffe ssebo ku lw'abo abatalina na transport mukama azaayo abaana yimirira mukwano gwange ku lw'abo mukama taata abatalina yadde ke baaguze katonda wange osobola ku lw'omwana oyo taata osobola osaasira mukwano gwange ekibadde kikuute kyonna kyonna we ziba mpisa mbi mukama we biba bibadde bivula ku bika byaffe taata wange olunaku olwaleero yimirira ku mulundi guno gwokka taata yimirira ku lw'ekigambo kyo ssebo otunaaze n'omusaayi gwo ekibi ekibadde kituwamba mukama ne tutasobola nakubeera mu kubeerawo okwo ne tutasobola mukama taata nakufiisizaayo kadde abaana nga baddayo ku masomero nga tubyerabira titubasooke bateeka wa mukama taata naye olwaleero naaza mpitambi yonna naaza omwoyo wa mukama ojja okole mu linnya lya yesu kristu webale omwoyo wa mukama webale omusumba omulungi aye empologoma ya yuda taata nyimusa buli mukyala waali mukama ayayaana okukuweereza ayayaana ebikolwa byo omwoyo wa mukama tukozesa ebyensonga omwoyo wa mukama koma ku mukyalo oyo omwoyo wa mukama koma ku mwami oyo omwoyo wa mukama koma ku zadde eryo katonda wange ssebo wange nga lyebuuza ebibuuzo mukama fuuka ansha katonda wange ffe tetusobola mukama tetusobola kubeera nga tusobola okuba nga tuyayaana okukutegeera nedda abakwagala tetuliimu mukama naye tuwa ekisa ekikutegeera tuwa ekisa ekikumanya katonda wange sisobola kutegeera nga nze sisobola kumanya nga nze naye gwe katonda wange yamanya kulw'omwana oyo wamumanya mukama tata tuyimusa abaana b'eggwanga abatandise emisomo gyabwe mukama yimirira ku luuyi lwabwe taata abagenda otandika mukama sookayo kitange ssebo abagenda otandika ku mande omwoyo wa mukama sookayo ku lw'abasomesa tukoowoola ku lw'abaana tukoowoola taata wange tulina essuubi mu ggwe taata ogambye abakwagala tuwe ekisa ekikuyayaanira weekisa abazadde baffe ekiyayaana mukama okutegeera katonda wange ku lw'abaana abalwadde mukama tukwetaaga katonda wange wonya ebirwadde baddeyo basome ku lw'abaana abasibe mukama leka oyimirire wamu osumulule ku lw'abaana abatatambula taata leka otambuze kitange ku lw'abazadde abatazaala mukama yimirire oddemu ofuuke ansha tulabanga kaana wamuyamba mukama n'otuusa ekiseera kye mukwano gwange mu kaseera kano ngukoowoola katonda wange nguyita mpologoma ya yuda ssebo yimirira ku luuyi lwaffe mukama yimirira ku lw'omukyalo oyo akoowoola atalina nakyakuddamu mukama akatabo kakyabuze n'ebitabo tannafuna mukama fuuka ekyokuddamu ku lwa singo maazi oyo fuuka ekyokuddamu ku lwa singo faazi oyo fuuka ekyokuddamu ku lw'abazadde mukama
oyimirire mukwano gwange kube kubo weritali taata wange awatasuubirwa na kujja sente ziveewo yegwe asobola katonda wange kwata kwabo mukama taata abagenda okugabirira mukama taata obafuula omukisa obafuula ab'enjawulo banaze n'omusaayi gwo mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa katonda omulamu taata tuyimusa abaana nga baddayo okusoma sookayo okutosantalayizinga amasomero gonna abasomesa abazadde mukama tugaana ebirwadde ebitusimbula okudda awaka ebirwadde by'ekifuba mukama ku lw'abaana baffe obwesige buli mu ggwe taata simbulako endwadde zonna endwadde z'olukonvuba zonna taata olunaku olwaleero tuzeegaana tuzinywesa omusaayi gw'omwana gw'endiga okuva n'olwaleero mukama endagaano ze twakola eri abaana baffe endagaano ze twakola mu bazadde olwaleero tuzeegaana mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa katonda omulamu taata tuyimusaba abalimu okuzaala essaawa eno abafulumya ebibala by'omukama taata kube ekkubo weritali bakweke mu ndagaano y'omusaayi gwo banaaze mukama taata leetawo essanyu mu maka mukama emirembe taata wange obumusebo wange galawo buli mulyango siba enzigi zonna mukama taata abaana baffe babadde bayita emyoyo emibi mukama egibadde gibambala olwaleero tugiteeka wansi w'endagaano y'omusaayi gwa Yesu tugaana omuliro gw'eggulu okwata ku baana tugaana omuliro gw'eggulu omuliro gw'omubi mukama taata okukwata ku baana baffe tuyita omuliro gw'eggulu okusaanyawo buli galwadde agabadde galumba ezzadde ezyalumba abazadde nga banoonya fiizi mukama omwoyo wa mukama yimirira ku lwa buli muzadde omusobozese mukama taata eri ezzadde lye yegwe katonda asobola era yegwe katonda awulira okusaba kwaffe tusabye bitono naye ng'ebingi gwo birina ku lw'ezzadde waliwo abali ku bitanda mukama suusa mukwano gwange leka abaana baffe baddeyo okusoma endwadde zonna ezibadde zifugira mu masomero tuzinywesa omusaayi gw'omwana gw'endiga weebale omusumba omulungi weebale kabaka w'abakabaka weebale ekikolo kya Yese tukugulumiza nga tugamba nti osaanidde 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 taata omulungi wange ssebo wonna bwe tubadde tusuubira mukama taata leka ofuuka ekyokuddamu mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa katonda omulamu weebale omusumba omulungi weebale kabaka w'abakabaka taata tujja maaso go nga tuyimusa buli muzadde waali taata ogulewo nzigi ezibadde zaggaddwa mu bisitaani oggalewo ezo zonna ezaggaddwa mu bisitaani mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa katonda omulamu taata tuyimusa buli muzadde waali wamu n'abaana mwoyo wa mukama ku bikubo litali lwana n'ebyo ebirwana mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa katonda omulamu taata watugamba wetujjanga gy'oli tusabe nga bwe tuti kitaffe ali mukulu erinnya lye litukuzibwe obwakabaka bubujje byagala bikolebwe mu nsi nga ebikolebwa mu ggulu tuwa emmere yaffe eya leero tusonyiwa okukonoona kwaffe nga naffe tusonyiwa abatwonoona tetutwala mu kukemebwa naye tulokola eri omubiri kubanga obwakabaka n'obuyinza n'ekitiibwa byonna bibyo emirembe n'emirembe amiina taata twaniriza obwakabaka eri abaana baffe obwakabaka bwo eri eggwanga lyaffe obwakabaka bwo eri abazadde bonna mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa katonda omulamu ebyo byonna ebibadde bisituka mukama taata ekisa kyo kikulembere buli sekinoomu mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa katonda omulamu ekisa kya mukama waffe Yesu Kristo n'okwagala kwaye katonda n'okusa kino eky'omwoyo omutuukirivu beere naffe ffenna n'eri abooluganda bonna emirembe egitambulawo amiina ekisa kyo kitambulire ku bazadde bazaale bulungi ekisa kyo kitambulire ku baana baffe ekisa kyo kigabirire mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa katonda omulamu webale omwoyo omutukuvu webale katonda wange yes haleluya twebaza mukama ku lw'akaseera kano wanneegaseeko webale sabira omwana wo muyimuseeyo eri mukama agenda kumukola obulungi omulwadde musabire wanikayo amannya ge mukama agenda musumulula mu linnya lya Yesu Kristo mukama waffe amina yes nebaza buli sekinoomu abadde ayimirira nange gwe tuweereza naye mukama akumpeera omukisa teweerabira mukwano omutyo kusubscribinga likenga sharingirako bwolira mulinnya lya Yesu gwe omukadde wange mukwano kwebaza gwakomangawo buli kadde asharinga weewala omulimu ogwokola mbaagala nnyo sigadde omumbejja wa Yesu NKSM ku lw'obuweereza omumbejja wa Yesu lift up your faith altar. Shalom, shalom, shalom. Ndawe ebiwonvu
kankuleko ofuge ofuge tata tata wange nkuyita ye ofuge sebo katukuleko ofuge katukuleko ofuge